Bobi Wine Principal omukulembeze w'ekibiina ekya NUP avudde n'awakanya amawulire agafulumye yesterday nga galaga nti waliwo basapotazi b'ekibiina ekya NUP abamitinze President Yoweri Kaguta Museveni mu State House. Bobi Wine agamba nti abo si basapotazi baffe wabula Museveni ageza kukakozesa nga kakodyo alabe nti abuzaabuza bana Uganda. Olunaku lwa yesterday waliwo amawulire agafulumye nga galaga nti basapotazi b'ekibiina ekya NUP bavuddeyo ne bamitinga President Yoweri Kaguta Museveni mu State House. Era baclaiminze nti bo babadde basapotazi b'ekibiina ekya NUP wabula bavuddeyo bagenda kuba basapotinga President Yoweri Kaguta Museveni. N'ebifaananyi mwabirabye nga bitrendinga so big time nga bali ne President Yoweri Kaguta Museveni. Wabula ebifaananyi byafulumye bano babadde mu uniform ya magye. Era Bobi Wine agamba nti bano si basapotazi b'ekibiina ekya NUP okusinziira ku mawulire agafulumye olunaku lwa yesterday bagamye nti group eyitibwa Kikankane bano basapotazi b'ekibiina ekya NUP bavuddeyo ne bamitinga President Yoweri Kaguta Museveni mu State House. Wabula Bobi Wine agamba nti mu kibiina ekya NUP teri amanyi group eyitibwa Kikankane mu kibiina ekya NUP. So kikulagira ddala nti byonna President Yoweri Kaguta Museveni byageza kukola bya bulimba ageza kulaba nti abuzaabuza bana Uganda. Era Bobi Wine agamba nti ekyewuunyisa teri mukulembeze yenna mu kibiina ekya NUP amanyi abo President Yoweri Kaguta Museveni beyagamye nti babadde basapotazi b'ekibiina ekya NUP. Bobi Wine agamba nti tubamanyi mu kibiina ekya NUP. Wabula Bobi Wine agamba nti President Yoweri Kaguta Museveni yagenze n'akunganya ba LDU. Yagenze n'akunganya ba LDU n'abaleta mu State House ne batandika claiming nti babadde basapotazi b'ekibiina ekya NUP. Bobi Wine agamba nti obona obustant tubulaba era twabubuuse dda. Bobi Wine agamba nti twababuuse dda fe tugenda maso n'okulaba nti Bannayuganda tubabuusa ku buli kimu ekigenda maaso. So agamba nti ne institution endala n'ebitongole ebirala bya government ebyandibadde independent nga bikolera buli munnayuganda yeeyo abitwala nti bitongole bye ng'omuntu nga President Yoweri Kaguta Museveni. So Bobi Wine agamba nti ebyonna tubiraba era tetugenda kuva ku mulamwa. Ebyonna amawulire ge mutambuza nga mulaga nti waliwo group eyitibwa Kikankane babadde basapotazi b'ekibiina ekya NUP bavudde ne basala eddiiro byonna bya bulimba. Bobi Wine agamba nti abo tetubamanyi mu kibiina kyaffe ekya NUP era mu kibiina kyaffe ekya NUP temuli group eyitibwa Kikankane. Bobi Wine agamba nti yayogedde n'abakulembeze bonna mu kibiina ekya NUP wabula ne bamugamba nti abo tetubamanyi mu kibiina kyaffe ekya NUP. So kikulagira nti abasajja bano aba NRM bageza kulaba nti babuzaabuza bana Uganda. Wabula Bobi Wine agamba nti tuli babuufu bana Uganda bonna babuufu balaba. Era agamba nti akotuka buuse ebyo bye mugenda maaso n'okulimbalimba abantu nti babadde basapotazi b'ekibiina ekya NUP ebyo twabibuuse dda. Oye Bobi Wine Principal omukulembeze w'ekibiina ekya NUP. The Buzz UG fe kwe tuli okutuusa kw'ensonga zonna nga bwe ziyimiridde wabula tukugamba nti subscribinga onyigene ku kadeka notification osobole okuba ng'ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports.